tufuna ekyokuyiga weba osobola kuvuga boda givugoowerere abaana abasajja batuvaako bananga abakyala ennaku zino just thumbs up mukikuba nze mbatano kutya naye nga mbanyonyodde ne mbagamba ate enkya mbaleetera full swing about David Lutalo n'omuyimbi omupya munanga ate gwe bayimba oluyimba nelufiira mu studio ne lulemerayo oluyimba baddaemyaka enoluyimba luli mu studio ate bannanga ebikoze bitya fe tebagamba babigawo tujja baleetera ensonga gwekoli olina omuntu akukola obubise atikobera akasimu agamonona okodigana oluyimba mu 12 ino ku 2019 katika fuluma nga nze ngenda kasima producer wa Baby Girls zande era namugwako namugamba I'm not fine tiraba Baby Girls ndwawe ne bambi abayimbi tukimanyi bannamwe bakyali bato but you also started from nothing to where you are tsedera abantu oba olinya amadamu nange tewerabira gye wava oba olyeyoatashi enkyatetunaweza nkya balozeko kukayimba ako soka balozeko akadevitalo noyo mungo mumariam dashi zakati ntegedde devitalo lwaki ensonga lwaki omukazi kisoka mukulu ebyo bibaawo nomukulu singa yamulaba nti mukulu teyandikiriza muyimba muluyimba Anna Maria simutemugambye mbwabnakayimba kamaria naye yayagadde akolo ayimbe by the way she's not fat just kasinga nekali erikasinga nobuno obuyimba bade bumu kasinga dala sibasagala kwogerako balambukulira ensonga ebyonna byebiyo naye ngaate gwatudde abadde takimanyi Ronald Mayinja mwana olokopya naye oganda bireeta leero ayabulidde